Oina ebisirani buli musajja akwebakako afa, buli musajja akwebakako aziba amaaso, wajjangamu embuto twabeeranga ku kyalo kye kimu era nga buli muntu akwekokkola, kakazi gwe oli kisirani, kakazi gwe oli kantu kabi nnyo, ife watutamadda era nkubiriza abasajja mwenna abali eyo, temwegomba ng'ono omukyala kwoligeza ne weebaka naye, muganda wange future yo ekomyawo, obulamu bwo obw'emmaaso tebukomyawo, omukazi ono wa bisirani. Omukazi ono nabunyaye ya butwa banange mumwewale. Byebyo nno ebigambo ebiva mu Bannayuganda bannaffe be tuwangala nabo ku byeyo. Baganda bange abaana ab'obuwala oba abaana ab'obulenzi. Video zino ze musiiba mukola yadde nga muzikola nti mwagala likes, mwagala shares ne comments. Naye njagala mukimanye nti zitambula ate era nga zisobola okukosa obulamu bw'omuntu any day any time. Video eyo tegenda kuvaayo, face y'omuntu oyo gy'otaddeyo tegenda kuvaayo. Okutte ekifaananyi ky'omwana omuwala otandise okukitambuza mitala ku mitala nga bw'oyokereza ebigambo mu video eyo. Abantu abagenda ogiraba tebajja kukakasa nti oba obadde okola video, tebajja kukakasa nti oba obadde mu muzannyo, tebajja kukakasa nti oba obadde osaaga. Bajja kutwala kiri kye bawulidde ate gwe n'oteekako okugamba nti nno omumanyi nnyo mubadde ku kyalo kye kimu naye. Ogenda kutta ebiseera bya munno, ebiseera eby'omu maaso. Bannange mukomye obukyayi, mukomye obusungu eri Bannayuganda bannammwe. Baganda baffe be tukola nabo ku byeyo bannange nga mususse. Nga mususse empisa embi, lwaki mukkiriza internet okubavuga speed? Lwaki muswaza abantu, ne muswaza nga bazadde baffe, ne muswaza nga abaana baffe n'abantu abatwetoolodde? Mutugobyeko emikwano olw'ebigambo byammwe eby'obutwa bye muwanda. Kambateereyo video eno mugirabe, mugyekkaanye. Video zono omuvubuka z'akoze. Nvumirira ekintu nga kino si kintu kirungi, bannange mukikomye. Ekintu bwe kiti kibi nnyo. Gwe wenna atanaba kuba ng'osubscribinga, muganda wange subscribinga. Amanya yenze shila adita, katugendeko mu buvidiyo buneenu, then tukomewo tufundikire video yaffe. Buli musajja eyeebakanekana akakazi haziba amaaso, nkugambye afuukira ddala muzibe nga takyalaba. Sala niwankubadde twamala emyaka 7 nga tubeera ku kitundu kye kimu, ekyo tekigenda kwanika mu public ensi ekutegeere. Omusajja amanyikiddwa nga Kikomeko ye musajja eyasooka okwebakako. Wetwogerera obudde buno, Kikomeko takyalaba, yafuukira ddala muzibe, amaaso gaazibira ddala, ne wamutega engalo bw'ati maaso talina ky'asobola kulaba. Ekintu ekyasinze okutwewuunyisa, n'omusajja amanyikiddwa nga Barnabas eyasemba okwebakako ng'ogyeno mu bwa Kadama, obudde buno takyalaba. Naye twebuuza Sala, ebitundu by'ebyekyama biri mu kalifoomu, biri mu butwa, biri mu kamulali oba biri mu munyali? Nkye yalingira vidiyo eno etuuke ku buli muvubuka. Togezaako kwanakana akakazi, wookakwanira kimanye ogenda kufuuka muzibe nga tokyalabirako. Sala wajjamu olubuto lwa Kikomeko, wajjamu olubuto lwa Kikomeko. Ate omumanyi bulungi nze nakugamba kuva dda, ne bwe twali nga tukyabeera e Uganda nga nkugamba nze tonneeliggirako, naye oba byakunywa ki bye wanywedde ojye weeliggire ku nze? Okumanya oli musiru, weeliggire ku musajja akumanyiiko bwine yenkanidde awo. Naye kankwase, ebisigadde tuli bisootingira mu kyalo. Sala wajjamu olubuto lwa Kikomeko lwali lwa mwezi gumu na kitundu, kakazi gw'oli katemu. Nze era neebuuza n'abantu abakuliraanye, olubuto lw'omusajja yali akwesize nga mwesuubizza nti mugenda kukola obufumbo, naye kakazi gwe no disappointing omusajja, olubuto walugiramu wannabankema, walugiramu wannabankema. Nabankema byonna yabitubuulira, gw'obadde omanyi nti tetubimanyi. Wajjamu olubuto lwa Kikomeko walugiramu wannabankema, kakazi gwe, kakazi gwe oli kantu kabi nnyo nnyo. Mwe bulijjo temwebuuza nti lwaki kano akakazi kesi bakubba wa Faziira, ng'ate kagimanyi bulungi n'obudde buno Faziira y'alina omusajja. Ensonga ko kagimanyi, bantu batono nnyo kale ababadde bagimanyi, naye nti bategeezezza nti obuzibu bwa kano akakazi buli musajja akeebakako
aziba amaso chovola abasajja bakamanyi teri akesembereza kakazi kabinyo nkugambye omusajja yenna eyegadanga nako amaso gano gafira ddala eriiso liba litunula bweriti naye nga amazima teriri na kyeriraba twebuuza ebitundu bye ebyekyama babiyiwa mu munyale babiyiwa mu kalifomu storage naye nze ngenda kusupportinga enjiri eno teri musajja kugwa nawe mulavu ngenda kubuusa bavubuka bannange kubanga nze ekizibu kyokimanyi togenda kuleetera abaana b'abandi kuziba maaso lwakuba gwe kakazi gwe ndowooza obutambi obwo mu bulabe bulungi omwana mulenzi ng'awanda ebigambo by'obutwa ng'ayogera ebigambo ebibi wabula ng'abimukkola ku mwana wa buwala tetuganye muyinza okuba nga muyina empalana muyinza okuba nga muyina ebintu bye mutagatta n'oyo muntu muyinza okuba nga muyina temukkiriziganya mu nsonga ezimu naye ebintu weebiti baganda bange mubisirikirenga mubikomyenga tokiriza musiru kusiruwaza wobola bantu oyo byakola tobyagala bannange beera ng'omwensonyi wafuna engeri yonna gy'omutunuulira omulaba obulabi bannange mulekerawo okuswaza abantu bannange tuli mu kuswala bannayuganda tuswala mukomye emitima emibi mukomye effujjo this is too much namwe abaana ab'obuwala tubalaba nga mukola ebintu weebityo n'ova eri n'otandika okwasaamuza ebigambo n'otandika okuwoggana muganda wange oli mwana wa buwala ekitiibwa kyo ekyobuwala kijja kuba nga kikuvaako bw'onooba nga okola ebintu nga bino ebintu nga bino tubivumirira naddala erimmwe bankuba kyeyo abaana abawala n'abaana ab'obulenzi muyige engeri gye mukozesaamu amasimu gammwe muyige ebigambo bye muyina okuwa mu public nibyo mutalina kwogera bannanga ebintu weebiti bibi nnyo era tubivumirira gwewena tonaba kuba ngaosubscribinga ku YouTube channel yaffe no muganda wange jangu obeere nga osubscribinga otwegatteko baganda bange mbaagala nnyo.